Mu budde buno tugguse butereevu ne program yaffe eno Uganda Ekkula wano ku Bukedde TV 1. Mbeebaza nnyo nnyini ddala okulambulanga nange eggwanga lyaffe eno Uganda oba Katonda lyewa okubeera ekkula. Nina essanyu lingi nate okubatuusaako ekitundu kyaffe kino ekyokubiri nga tuli wano e Maya Nature Resort era nga mwe tugenda okulaba mwe mwali bino mu kitundu kyaffe kiri ekyasooka. Mu kitundu kyaffe ekyasooka twatuuka mu kifo kino obudde bwali bwa misana bulungi nnyo era nga twalambula bulungi nnyo. Omuti we twalambula mwe mwali ekibira eky'obutonde ekikuumiddwa obulungi ennyo mw'osanga n'empewo ey'obulamu. Kubanga ebibira ebisigadde biri mu Uganda kati abantu basigadde kulaba ku bibira bya kalitunsi, ebibira bya pine. Naye wano mu kibira wano e Maya, mayiro ntono nnyo okuva e Kampala, otunulira ekitundu kyonna nga kikyali ku nkola yaakyo, emiti ginnansangwa. Mw'osanga emiti ng'emiziru, mw'osanga emiti ng'enzirugaze, mw'osanga emiti nga kaliba, mw'osanga emisasa, mw'osanga kokowa owedda. So kino kikulu nnyo ekibira kino era ffe nga Ministry y'ebyobulambuzi twagala kukwataganamu ne Haji Gongo olwa resort eno eri wano e Maya okanto tugezaako okubiriza abantu baffe era n'okujja okugirambula. Katulale kindeese wano twagala okulaba nzize ne ttiimu yange okuva mu kitongole kya Uganda Wildlife Education Center nga twagala okugezaako okutuuma emiti gino gibira nga emiti gino buli muti guliko kwame abantu baffe abamu bagyerabidde bw'omugamba nti guno baguyita batakyabijjukira. So tugezaako kuleka nti emiti gino nakyo gituumiddwa amannya omuntu asobola okujjawo n'amala ekiseera kinene ng'ali muno kubanga okusanga eka 10 ez'emiti ez'ekibira ekinansangwa ekitali kino ekisimbe kikulu nnyo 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 ate nga kiri wano kumpi ne Kampala. Ekyasinga okundeeta njagala kukuuma nature nga bwe yali okuviira ddala edda ennyo. Emiti gino nandibadde ntunda plots nenfuna set naye nayagala ngirekewo nature ebeere ng'esigalawo abaana baffe n'abazzukulu basobole okujjanga mu bibira bino babirambule kubanga ebibira kati babimazeewo ne mu Kampala tibukyali bibira. Neri emabega nga gye nakulira Butambala bibira byonna babimazeeyo olabula biruguudo nga luyitawo lwa korasi naye nga n'ekibira kiwali naye bwe nafuna area nenga nti kanerabira ebirala byonna nkuume ekibira kino nkuume obutonde abantu basobole okujjanga okulambula. Wano ojja okusanga conference hall wosobola okutuuza olukiiko gaggadde mmwe abaliyo mwenna lwe mutasaanye kusubwa oba okujja okulaba ku kisenge kino gaggadde. Ndabye waggulu eri omuntu tayinza kufuna buzibu ng'atuddeeyo batuulayo eyo ssebo. Ezo mu conference zonna eziri international ekyoba okyetagayo kubanga abayo abavuunuzi oyinza okufuna conference nga mulimu aboogera Olufalansa, mulimu aboogera Olujamaica, mulimu aboogera Oluzungu, mulimu aba ennimi ez'enjawulo kati facility okuteekebwa waggulu ebeerayo for interpreters abasobola okuvunula ennimi ez'enjawulo. So it's on international level. Kipya nnyo ekyo Uganda kati. Yeah, kiri ku mulembe gwa nsi yonna. Bwe tuteeka eggwanga lyaffe ku capacity esobola okuhostinga abagenyi kubanga ekimu ku kibadde kivunanyizibwa ate muyina kifo musobola okuteeka abagenyi meetings ez'enjawulo oyinza okusanga nga olukiiko lwa baminisita aba East Africa yonna naye nga banoonya ekifo wesobola okubeera awataliiwo okutaataaganyizibwa kwonna. Kati wano e Maya bw'otunuulira ekifo nga kino wosobola okutuuza olukiiko lw'ensi yonna. Jjukira nti kati ensi yaffe eyongedde okuggulawo enzigi mu East Africa, mu Africa,
namawanga amalala mangi gagala nnyo okukola enkuŋŋaana wano. Oyinza okusanga ebifo bye tubaye nabyo tuziyita conferences, mice, okuba tulina capacity y'okuholdinga conference tubaye tetugirina. Tulina naye tegamba tebisobola kumala, bibaye tebimala. Fountains zino abasinga mubadde muzimanya mu bitundu nga eby'e Dubai n'awalala, naye mu kifo kino zaatuuse dda, emisana zifaanana bulala ate n'ekiro ne zifaanana bulala okusinziira nga bozze okulambula wano. Wano ojja okusanga ebisulo eby'omulembe, ebifo ewakolebwa emikolo egya buli kika. Wano we wali stage yokka gaggadde eggwe agenda okukola embaga oba emikolo emirala gyonna etabadde mu Uganda yattu eno ebiseera byonna. Kati nno katweyongereyo mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga tulambula ekifo kino ekya Maya Nature Resort. Nkujjukiza nti obeera ku luguudo Mwasa Njala oluva e Kampala okudda Empigi n'okweyongerayo ne Masaka okutwaliza ewamu nga ziri mayiro 13 zokka okutuuka mu kifo kino. Olw'okuba nno olusozi luno lwa mirembe ddala, kuno kujja okusanga enkima. Enkima zino ye zijjawo zitya? Nkutegeeza nti nno za nkizo nnyo okujja ku lusozi kuno era nga zettanira nnyo bannaazo ab'enkima oba bonga abantu abeddira enkima. Kino ekyenjawulo ekiri wano e Maya nti oyinza okusanga hotels endala nga zirina kino naye ate tezigatta ku kibira. Kiraba tezigattako nkima, tezigattako view, tezigattako sanga hall weri naye nga just as a hotel nga kakoma kuli eka ba eka bbiri, naye wano nti abantu babeera wano tagenda kuba bored, tagenda kukoowa kubanga ebintu bingi bijja kusigala nga bimusanyusa. So kirungi nnyo. Ekifo kino bw'oba kituuseemu wazimbiddwawo ebizimbe amatilibona era ng'obeera okyali awo nga ebirowoozo biyita wano na wali nga olowooza bingi ddala. Ekifo kino ofuna w'otuula n'ofuna ku mpewo n'olengera ku nsozi, ennyanja, ate nga mmwe abaagala okwekubya ebifaananyi nga togenze walala wonna ojja wano ne weekubya ebifaananyi eby'emikolo gyo gyonna gy'oba oyagadde. Wano wokka ojja okutuula nga ebirowoozo byetooloola, ojja kulaba nga ennyonyi ziyita mu bbanga nga zigenda Entebbe. Olinawo n'ekisaawe eky'ebintu ng'ebyo? Yes. Ebintu ng'ebyo. Weekiri eyo Emirates eyita kati zessaawa zaayo. So you can even get the word Emirates. Kogamba okisoma bulungi n'abalimu kati wano batulaba. Abali mu nnyonyi batulaba nga nawe bw'obalaba wali mu nnyonyi. Nenno nga tetunnagenda wala nnyo katusooke tuwummulemu katono nnyo n'oluvannyuma ate tukomewo tweyongereyo okumanya ekifo kino.
tukulisa mu kumuloko